wabadde ova mpito omugoba wagulede abadaaliridde okutandika okusinda ekimu ku kinu ku ttaka ly'omugagga diiki bano ba kweyamenya amayuba g'abantu mu 2018 ku kyalo kirangira esanga omugombole namaye mukono ba smart sokokebwa bwabadde atanisa okusenda gulede ne badde kuyiwa polisi okuva emukono abakulemeddwamu adumira polisi kakanya obujagalo sp kyasibire ne badde erawo n'ekitundu kino ku patrol era nga yezibudde abantu amaaso ya simile walabi abantu batanisi okwera nga bagala okukyakulira kwe kubalabula obutakikola sajja baduseko bagenze abantu bazene petrol tuba stopize kati ze nange ndi affected namenye bwe nyumba aso sinabakakanya nti wadde dereva tractor omwaganya nadukira mu kisenye oluvanyuma kundwa dpc job obwire nga atuse Machine operator, never ever to bring that machine here. Never ever. Never ever. Now businessman. Never ever. Now that I have come, please remain calm. Ndipiswa wabwire abategezanga ensonga zino abatazimanyikira n'agamba nti truck egenda kutwalibwa tukakane guleda leka tujijewo tujitwale batage ensonga zino zisooke zikoleki zikakane abatazimanyire DPC ng'embeera eno webadde yakakana oluvanyuma pulezidenti Museveni okuyimiriza abagoba ku ttaka okusenda balina ekiragiro kya pulezidenti ekyamenyeewo okuyimiriza kwe kuli kitwebuuza kyokka nefe tujja sigala nga tuli bakkakkamu era nga tulibawulize eri pulezidenti Museveni okutuusa lw'anaatuyamba okutuukira ku ddala kuyamba kutwetaaga kubanga fe twamukwasa ensonga zaffe zonna pulezidenti komawo ku ttaka lino oba tusasula diika tusasule tugende emirembe tukoyo kukaaba bakukulumidde afande kyasimire olw'okuba n'omugagga bano ba ne batandika okubasenda ye wamanyanga ofiisi zamwe zikyuse ngaakola amanyanga tusa baleme kubawa Presidenti akachoko ka anti-corruption unit kakwasa amanyi ensonga eno kubanga omusajja ondika bano ba kirabika ayingidde nnyo mu offices ezimu ebintu ebyo bijja kuleeta obulabe yeraliswa emikono fred bamwina ategeeza nga bwe yamazidde okulagira dpc okukwata abasajja be awalekedde kutwakira eno okusenda abantu nnaku era kya buswavu nti poliisi yateekebwa okukuuma abantu mu kitundu kino ate yeekulembedde omukulu agagambibwa kubeera nannyini ttaka mukulu babano nti ategenda sende ekitundu ekyo ndagidde tpc nagenda nayimiriza ekibadde kigenda mu maaso naye ate mulagidde kulaba nti abapoliisi abenyigidde mu kikolwa kino bakwatibwe batwale mu mbuga z'amateeka bavunaanibwe tractor ejiddwayo ne derivayo nakwatibwa ng'okunoonyeza kugenda mu maaso omwezi ogw'ekumi omwaka 2018 pulezidenti Museveni yagenda ku ttaka lino n'ayimiriza obugagga bano ba obutaddamu kugoba muntu yenna ku ttaka eryo olw'ekyo abapoliisi mbalagidde temuddamu kugoba bantu wano ku ttaka David Musika Lyankolo yakusakidde guli eno kulwawukedde tv